RCC wa Kampala Mpimbaza ashaka kunyiza omuyimbi Mike Imama nyiddwanga Nabbi Omukazi ku luyimba lwo lw'ekiroto lwalangirako ekivvulu. Kino kiddidde nannyini kampuni ya Mutima Entertainment yagula ekivvulu kye ekirangibwa ku kalende Makindye okugenda ku poliisi e Katwea asaba obukuumi. Kyokka n'ategeezebwa ng'ekivvulu kye bwe kitakkirizibwa kubanga nnyini kyakyalina emisango egimuvunaanibwa ku luyimba lw'ekiroto. Kati etayimu eno mpulira ekizibu ky'amaanyi tungamba kati ate wataddemu obulango bantu batuwola ssente asama ebirayi ky'otegeka. So nsaba ofiisi eno nga bwetandisa okuleeta ssente asomewo omukolo gugende mu maaso. Banikirese negenda mu maaso atleast ne tuddamu okutuula ku mmeeza. Nogamba okusinziira ku kolesi bwe nafuna tukole naye ate bw'ogamba nti okulembeza business okiraba otya awo kyandifuuse ekizibu naye ate bwe yakiyitira ate n'ekifuula ekizibu ate nga tekyandibadde ekizibu olwedi yasinga n'okwalaatinga abantu nti kino olwedi ekizibu gye bali. Mpimbaza agamba nti oluyimba luno luyina ennyiike gye luleeta mu mitima gy'abantu abaafiirwako ab'enganda zaabwe bayimbako ekintu ekiyinza okubaviirako okwekyawa. Tulina famire ya Nebanda up to now bakyakosebwa tukimanyi engeri Nebanda gye yafaamu n'okunoonyeza okukyagenda mu maaso n'emisango egiri mu kkooti nti kuba twawulirako konti baawulira oluyimba luno lubakosa nnyonnyonyo famire ya Nebanda tiwabakosa nnyo okulaba kuba ate emitima gyali gitandisa okukola ki okukyebe nkera bino bize kalungi agambye nze nakola bino nze nakola. Akulira ekibiina ky'abanda Katemba n'abayimbi ekya Federation of Performing Artists Andrew Benon Kibuuka abadde awerekeddeko Nabbi agambye nti ensonga zonna zijja kugonjoolwa. Twalina eddembe eryawo ku expressinga bye tuba twagala nga kino kitusanyusa nnyo ku gavumenti n'olwekyo nakyo ntukakasa tujja kukimaliriza tubanyonyole bategeere kisobola okugenda mu maaso. Joseph Setimba yakusakidde gwino okulabukedde TV.